بسم الله الرحمن الرحيم. Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Balamusizza nnyo, mwenaje musinzira okutula, mwebali nnyo okutuwagira, mwebali nnyo okutuwagala, mwenaje bali nnyo naje mutuusaako engalo wetuli okubaweereza. N'omwami gwe mulaba mu kamera wali, ndowooza si omu ku bagenyi bange mubadde mumanyi abentakira. Ayina emboozi gye njagadde okubaleetera mugiyigireko. Asebo nsanyuse okulaba. Ali ssebo. Kitambula biti. Bwebito bwebito ssebo. Mpozi ssebo. Embeera ya Uganda ya kyabwavu nnyo okutwala. Ya buli kimu ssebwavu mukalabo embeera yonna. Yakyankalana. Sooka ompitiremu ku byakutuukako kubanga baŋŋambye byakutuukako bwe mbiwuliriza. N'abalala ne tubiwuliriza. Biyinza otuwa eky'okuyiga eri abo abaana abalowooza nti nno. Amataba gajja mu firiji anaasemera ku miti waggulu njogera ku abo abatalabangako mbeera ki yakutuukako gye nvudde wange ye asaana kutuula kuwulira mu buto bwange nazaalibwa naye mu buto bwange baŋŋamba taata wange sijjukira na kifaananyi kye kati ne maama banvaako naye maama bwe taata yasooka okufa ne maama n'addako naye mu kufa muganda wa maama gwe mpita kkojja yantwala ne mbeera naye naye namala ewa kkojja nga mwaka gumu taata wange omuto n'ajja nannona n'antwala naye nga mukuntwala yagamba kantwale ŋŋende nsome naye bwe nagenda nabeeranga mukozi sirina mbeera gye sibaddeemu yakutwala nga omwana gwatwala muyambe kasome wetuuka ye bakufuula mukozi nafuuka ng'omukozi kaŋŋambe mukozi kubanga nze ogondabira wano sirina kintu kye sisobola kukola bancunya okukubwa nakubwa nasulanga ebweru era nzi sirina eddalu lyalimu ng'era omwana naye embeera gye nayitamu yo ng'esukka ku ky'omwana nayisibwa bubi era kati bwe mpulira nti omuntu agenda na mukyalo muli mpulira bye nayitamu nkaaba amaziga amazima nawulira bubi nnyo saasoma kiri awo kigenze wala nakoma mu P7 we nakoma nagimalira mu kyalo gye bantwala naye ate era nga si kwe kusoma okulyawo ng'era ogenda okola nti bakugobye n'otuula ewaka n'olima amazima gali nti baganda bange bayagalako okunnona okunziba kubanga bayagala okunsaba taata taata eragaana bayagalako okunziba emirwe enfunda eziwera taata bwe yakizuula yankwata namala mu kyalo emyaka 7 naye embeera gye nayita kumu taata nga muzibu nnyo najja e Kampala bandeeta ewa muganda wange oyo bamunoonya yali abeera Lungujja naye nembeera ne muganda wange naye nva nti ewa muganda wange wa muganda wange wenviirayo bakyankalana n'omwami we gwe mpita mukoddomi wange bakyankalana bwe bakyankalana nze nadda ku kkubo kubeerawo ng'omuntu okusavayivinga nga simanyiiyo ng'era bw'omanyi omuntu avudde mu kyalo azze obuzza e Kampala sirinawo ensula sirinawo nnyinza kubeerawo naye nembeerawo nze nasulako ku miti baganda bange nasulako ku muti emyezi egiwera abayinza okuba nga basobola okundaba mbabuulira amazima embeera gye nayitamu muli saagalya muntu yenna alina ayinza nagiyitamu nasulako ku muti nasulako ku bifugi yinze nabeerako ng'enkuba esobola okutonnya ne mpanuka ku muti nenzira ebbali ne neewogoma enkuba naye ng'omuntu andaba emisana tasobola kutegeera nti ono asula wano
na berawo mu mbere ya duka duka mu buzibu na ye mukubera bwentyo nina mukwano gwange gwe nafuna yanyingiza mu byengoma eranzi nkuba ngoma ndi mulungi nnyo muzo kubanga kye kintu kye nkola kwegamba nakyagala nnyo ngoma chikachi engoma zininganda ya kalicho byenkola naye mukwano gwange yangamba namubuulira mukka embeera yange ngaera bwe twalinga naye nga naye tamanyi mbeera wa naye nga wensanga wenkola ki wembeera wenfunye ebitaano wenfunye mmeka okusobola okubeerawo nga tolina na muntu nga sirina na muntu gwenyinza kukola ki kugamba nga gwenyinza okusuubira nti muganda wange bwe baamugoba naye simanyi gye yadda nasigalawo nganzi nembeerawo mukwano gwange yantwala mu kibiina ekimu ekitendeka ebyengoma nembeerawo netubeerawo kanembe nabeeranga muganda wange naye ayinako olwo yaŋŋamba naŋŋamba naye omanyi ninayo omusajja eyo sheeri lwaki tetufunye olunaku netugendayokko nasooka natulaba embeera neekola ki neetereera nemugamba naye kati ŋŋenda kukola ntya kati waki ege weetagisa sente nze ŋŋenda zijjawa wali tolina kyokola nga sirina era mumbeerawo bwentyo woofunye oba woogenza okupoota n'emirimu mizibu tegirabika woopoose oluusi bakusasudde ebbiri oluusi bakugambye nti omugaga talinawo taligize sente okitegeere kwegamba nga embeera eri bwetyo bwetyo naye mukwano gwange yaŋŋamba omanyi nyakutwalako ew'omusajja seeka nemugamba nkubuulire sirina wesigenze nze gwolabira wano sirina wantu wesigenze mbaddeko mu masabo amasabo nga baddemu okugenda kwegamba okunkebe okulaba kiki obutuufu kiki lwaki embeera nze lwaki eyange tekyukamu ng'abalala naye bwe obuzibu bwonna nga bagamba obuzibu bwawaka buva waka naye sijja balimba mbazaamukko emabega katono emabega ne muzeeyi yennyini muzeeyi wange si mwangu ebintu ebyo si mwangu naye taata wange yennyini oyo omuto si mwangu kwegamba ebintu ebyo nga mpulira nti mukugu mu byo naye kati nganze omwana ngeera omuntu tandisa okutegeerategeera mukko ng'omusajja neŋŋamba kaŋŋende kokko neekebezeemukko ndabe bambulire obuzibu ninakukola ntya ninakukola ntya naye nga bagamba byewammwe biri byewammwe naye kati waliwo awamu we nagendako waliwo omu yagamba nti baayonoona empewo z'ewammwe mwezibakyunye naye ebbanga lye nabeera mu kyalo saalabayo yadde akasiisira kakibeere ekibbo kakibeere ki nineebuuza ebyewaffe empewo kati kiba kitya nga sibimanyi naye mukwano gwange we mundabira wano yankwata nga mpa ennamba ya sheeka sheeka nga mukubira omwami oyo abeera bizi naye mbadde nzija mmulemerako kwe kumpa olunaku lwaleero naŋŋamba jangu ali bize alie naye akatono kenjogeddemukko ne sheeka sirina kye mubuulidde naye sheeka ankubye encukwe aŋŋambye ng'alinga eyaliyo buli kintu akiŋŋambye ng'alinga eyaliyo wabeerako mu mbeera bweti nkulaawo waliko bwoti byonna byonna bye mba nnyonnyodde baganda bange sheeka abiŋŋambye naŋŋamba nga tali sirina kye mugambyeko yadde wabula olutuuse n'andaba naŋŋamba naye bannange ng'oli bubi nnyo nemugamba sheeka alina obusobozi okubuulira ekintu nga tonaba kimugamba
ono omusajja wali yasose yo nga amunyumiriza ko ku bizibu ndize kaba naye nga bwembaganga waziweka nze nzeka nze mwe kubiridde simu nenzija omusajja akatona akabanga kembadde naiko naye kampitiddemu kubanga dakigaziba dendowozanga 15 naye ebintu byangambi amazima ngo omusajja alinge yaliko mukyalo oba okutandika nga nzikirire wa kojja nga ntwala angambye ebintu kwegamba neewuunyiza nnyo n'amaziga njagadde n'okuyiwa amaziga baganda bange ntegedde nti ndi watuufu ono alabika ye mutuufu naye mbakubiriza kiwakawulirako olina essuubi nti ebizibu ebiza ebikutambulirako binakyukamu sirina bubeezi ssuubi nkakasa nti ndi watuufu era angambi kukyandazeeko nekyangambi ndi watuufu sirina bubeezi ssuubi ne bwe kuba kusula wabweru ŋŋenda kusulawo mmulindire ddala tewali kayangambi angambye buli kintu ntiddi neŋŋamba banange bano bakyaliyo mu nsi batugamba abantu bano bayaayi naye bannange mbabuulira ali gy'oli weenoonye nze neezudde egyogenze eyo seeka ayinayo akasenge olabyemu ebyawongo aa tewaliyo emutudde kaliba nemutuula kabugo tewaliiwo mbadde tewaliiwo wadde wadde nnyumba ng'ey'omuntu ng'omuntu ali ewuwe okitegeere kaakati nno mmwe kambabuulire kino nze sigizeeko bino ng'omuntu nga bwona okyaliwo omuntu aŋŋambi naye ha bannange mutabani ng'oli bubi omusajja eŋŋamba gyaŋŋambyemu kwegamba ndabidde ddala ng'alinga ndowooza ye taata wange azuukidde sijja balimba alinga muzeeyi eŋŋamba gyaŋŋambyemu nga ndaga ebintu buli kimu akimanyi akubuulidde mu ngeri yakufaayo nnyo aŋŋambye ebigambo ng'abulako kuŋŋamba nti gwe gundi naye buli kimu ekyange ammanyi ndowooza ne bye nnalidde jjo naye katambuzeegwe wali agadde kuyambibwa otya mu mbeera ey'obulamu kubanga abamu bagenda okunoonya obuyambi gye babunoonya naye nga tebamanyi kyakkola ng'olwedde talina kyamanyi nti kino talina kyamanyi nti kino nga naawe ne bw'omuyamba tutuufu n'omuteeka ku mulimu nogakaba gumuwe atajja gukola bulungi gwewali agadde oyambibwa otya nze nandiyagadde nange mbeereko obulungi mbeeke mu byakusika muguwa nange ndabeko wakiringa nzinfunako kapoloti nfune ku ssente naye ne bwofuna akasente tolina woolaba nti no kalina we kagenze weewa nti oba oguzeeko empale tomanya nakumanya sente gye zize era ekintu kyasembyeyo okuŋŋamba aŋŋambye gwe emikisa egyo gyo wagirekawa tolina yadde akakisa n'akamu ne mugamba mukama wange nze kentuuse wano byonna byonna mbikuwadde kati kitegeeza yesebu seeka bwakuyamba nawe wali agadde obeeko woobeera nange nandyagaddeeranga bwewasulanga miti sijja balimba mazima mukama yamanyi mazima nasulangako ebweru sinasulanga naye nasulayo ogutali gumu oba ebiri ku muti nga gyensula era abamu abandaba musobola okumanya nti oyo byayogera bituufu bannange nasulako ku muti naye sandyagadde abavubuka abali eyo bannange munoonye ku musajja ebyokuwasa ninayo abaana bange naye kati ne bw'obeerawo obateekewa kyova olaba nzize ono omusajja ndowooza naagenda okuva wano ndowoozanga n'omulimu nenda kuba ngufunye kubanga ye kyandazeeko ye buli kimu kakusabire esebu era nkwagalize esebu obulamu bwe butereere kubanga kulabye olina obwesigwa gy'otambudde okujja abamu n'ekibatta ajeewantu nga talinaamu bwesigwa bugamba nti oba kinaakola ki kwono mbulina kyandazeeko aa mbulina ono alabika mu kyalo twabeerangayo naye ku byaŋŋambye sibalimbagyatera okuyitira manyiyo esebu sikiwa naye kansabe esebu nti eduwa gye mukutte esebu
kubanga tongambye konti obagambi yambula mu empali wetololi akati nsebo we kulukunye kuchikola bwechiti nsebo ebintu bibera bwebiti ebimala mu omuntu ekiti wano nakubadde abanoonya kuyambibwa nsebo tegedde bulungi era tannansa bako yadde nti ekikumi bwechiti wabula ngambi kangende mbeko kyenkukolera lazima tulabe onogenda okuva wano gwoli manya kyendi era seeka simanyi kyendi kuwa amazima si yegenda terera sitegenda bugenzi kuteri egenda kuterera kentuse wano mazima. Ndi watu kali kola abavubuka bonna esep abali mu kategori yemu ebanno bwangadde nabo jiwava esep baganda abatanda bakutuuka kubaako kibakola esep ndoza nabo nabalagirira era kubanga gw'omutima asiina gwafutwa bannange bavubuka bannange abali eyo bonna bonna abalemereddwa olemereddwa weewulira nti olemereddwa otuuse okulaba nti olemereddwa tojja kugezesa jangu n'okulemererwa ku jangu emujje ewasseeka ono ye mutuufu awo be muliko bayaaye omutuufu y'ono omuntu akugamba ekintu nga tokigamba ngaalinga eyaliyo naawe kati oba oyagala ani lwebalembeera nga n'embiro kwotadde mbabuulira tosobola kuyimirirawo nti kigenda nti kanyimirirewo mbeere ng'omuti era osooka kudduka bannange mudduke nze neebaza ono eyandagiridde okujja ewa seeka simanyi nakumanya seeka kyendimuwa nzaani ayinza okulaba nti nno nguze kapoloti kuba yo ngenda gigula etali emu oba bbiri kentuuse kwono omusajja bannange mujje mbakubiriza mujje okusinziira ku bigambo byombuulidde esebu nange ntegedde esebu nti byonoonya byonna katonda gwemuyiseemu okusa era ajja kuteekako okuteerako omukono esebu ebintu ebyo okoleki obifune ngenda bifune kale nkubiriza abantu abaliyo munna muwulirize emu zino zembaleetera zibayamba okuyiga kale ono yaani yali asuze ku muti nga kati alina essuubi nti ajja kugula ne poloti yezimbire yaani abadde talina kyakola ng'alina essuubi tajja kufuna kyakola ate era biva mu kukkiriza n'okufuna essuubi eri ebyo ebigira kati kibasiibudde eraba واشف صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء بسم الله الرحمن الرحيم ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرض
للذين آمنوا هدى وشفاء.